Olunaku lw'eggulomyuka wa Sipiika Anita Among yalangiridde akakiiko k'ababaka akagenda okulondoola enkola y'abasawo wamu n'ensimbi gavumenti z'egenda okuweereza abawejjere nga ziyisibwa ku masimu ssaako n'ez'emabega gavumenti ze yatandika okuyamba ku mbeera eri mu malwaliro. Akakiiko kano katuulako abantu 40 nga buli mubaka alina ekitundu ky'agenda okukiikirira era olwaleero akakiiko kano lwe katandise okutuula okutandika okutema empenda ku ngeri gye kagenda okukolamu emirimu ng'akubiziddwa omubaka Abdu Katuntu owa Bugweri. Kyokka nkagenda mu maaso n'okusala entoto ababaka bakulembeddwamu Musina John, omubaka wa Bubulo East na Misindu abatuuzizza olukuŋŋaana lwa bannamawulire ne bategeeza nti akakiiko akaalondeddwa omumyuka wa Sipiika tewali nsonga yabadde akateekawo kubanga minisitule y'ebyobulamu erina obukiiko obulala obukola omulimu gwe gumu agana akaalondeddwawo Kamalya Gansimbi. Si kirungi okubba ssente z'omunnayuganda ogambe nti nno tukozeewo task force za parliament endala national task force eya parliament and then if it is being selected from there we would do knowing however there's going to be a lot of questions that is going to be asked how will you finance this committee. Ababaka bagamba nti ensobi y'emu yakolebwa omwaka oguwedde mu lulumba lwa COVID-19 olwasooka era nga gye byaggweera ng'abamu beekuba mu kifuba ne bakomyawo obukadde 20 obwali baweereddwa nga butandise okwogeza bannansi ebikankana. Bagamba nti ababaka basasula ensimbi y'omuwi w'omusolo nga mu kiseera kino ekyandibadde kikolebwa emubaka okudda mu kitundu kyakiikirira asomesa abantu ku ngeri gye basobola okwewalamu ssaako n'okulwanyisa ekirwadde kimunabya mu ngalo okusinga okutondawo obukiiko ate obugenda okutwala obutwaza ensimbi. Abafurumye ba regional task forces ba national task force okuva mu parliament ogwo simulimo gwaffe today mu constituency gaffe bana Uganda mwe mutu sasula. We are not against anybody that have been nominated in those committees but we are seeing the legality of this matter. Is the legality right? Are we going to spend the public money in the rightful way? Kyokomza safa yogedde kona amukwa baka balondeddwa okutula kachiko ne basamba je byokuba nti bagenda kulya sente nga namulo chiko mebabadde tembadde wadde chupa ya mazi nga bategeeza nti bakola bwana chewa bagamba nti nsimbi ze bagenda okwesa ze za parliament ze bawaye zimanyeddwa nga padiemo. So fe nga babaka tetuzze kulya buli sente nti bagenda tusasula sente no. Of course tujja sigala nga tukolera ku allowances ze tubadde tufuna nga ababaka ba parliament n'obukulembeze bwa parliament baalabye nti kyetaagisa kubanga omulimu gwa oversight omulimu gwe tugenda ku gwa oversight gwe mulimu omukulu ogwa parliament. Ababaka okubuuza government ensimbi ezagiweebwa okutambuza emirimu egy'okutangira abantu okufuna covid n'okujjanjaba abantu n'ekyo tukikola mu ngeri ya bwasekinoomu. Akakiiko kali akanene kabadde nga kabeerawo era nga bateesa ne bakaanya ku bintu eby'enjawulo engeri gye bigenda okukolebwamu naye nga tebatuuka mu bitundu bya njawulo tebatuuka ku ddwaliro ly'e Mubende kulaba liyimiridde litya. Kirigamba nti kintu kipya kiri mu budget ate bakipulaningira that tulina okukola oversight loan tugenda okukola field visit tugenda mu constituencies zaffe n'ezabamukwano gyaffe. Ekyenjawulo kyokka nti ffe abaawoleddwa obuvunaanyizibwa okugenda okuwuliriza emiranga gy'abantu ate n'okulaba ku ngeri gye tuyambako gavumenti okukyusa ku mpeereza eriyo ku nsonga za COVID-19. Obedi Lutale yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.